Disitulikiti ezisoba mu 15 ze zeetabye mu kwolesa ebirime binnansangu eby'enjawulo n'ensigo zaabyo. Omwoleso guno gwategekeddwa aba Narro ku mulamwa ogw'okukuuma ebirime eby'enjawulo binnansangwa okusobola okukuuma emmere, endya ennungi n'okubeezaawo obulamu. Ensigo ezaffe eza wano zinnansangwa tezigwa mu ttuluba lya fekisi kubanga teziri fekisi. Mu mmere y'empeke, abazze ku mwoleso beewuunyizza nnyo okusanga ebika by'ebijanjaalo 72 eby'enjawulo. Ebisinga baabituuma amannya okusinziira ku langi n'enfaanana yaabyo, era muno mwe mubadde ne bye baatuuma kanyamunyu. Ku bika by'ebinyeebwa ebiwera 6, ababadde tebamanyi kinyeebwa ekikulira ku muti nabo bakirabidde ku mwoleso guno. Bakisimba ku muti, ekivaayo mu ttaka ne kiranda ne kissaako ebinyeebwa. Kigwa bugwe kuva waggulu ku muti ne kyeyasaamu wansi. Kikuuma obutonde olw'okuba nga tosobola kubirima nga toyinaaki miti. N'emmere y'omu ttaka naye esimbiddwako essira olw'obuwangaazi bwayo mu ttaka ate ng'egumira n'embeera. Batulaze ne muwogo ng'ekikolo kikyasobola okuvaako eminwe egiwera 20. Waliwo ne tekinologiya ayoleseddwa okuyambako okukuuma emmere nga muwogo eyonooneka amangu n'okusobozesa abalimi okumufunamu ekiwera. Kikuuma ekyo kisalasala muwogo mu bupiisezi butono nnyo. Twagala okulaba muwogo nga tumututumula omutindo gwagwo okukola nga biscuits, okukola cakes, nga tusobola n'omukozesa mu mugaati. Ebibiina by'abalimi nga bakolaganira wamu n'aba Narro batandiseewo ne kaweefube w'okugenda nga baggulawo ebyagi eby'okuterekamu ensigo ennungi ng'abalimi bazeewola ne bazzaayo. Mu bintu bye tubadde twolesa mubaddemu ebintu ebimu nga tetubirima bulimi, tugenda tubijja bujja mu nsiko. N'olwekyo ki kye tugamba mu kino nti bwe tuba tutunuulira agrobiodiversity tulina okutunuulira nga tunuulira ne seed bank gye batuzimbidde. Tulina okulowooza ku nsiko eno oba ebibira nabyo okubeera ate wild seed bank kubanga eno eri domestic seed bank. Akulira enteekateeka ya bonna bagaggawale General Salim Saleh yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno n'ategeeza nga aba NADS ne Operation Wealth Creation bwe baliko endagaano ekwata ku kuteekateeka ensigo gye baakola n'aba Narro kyokka nga aba Narro tebannagituukiriza. Babagamba dda nti ensigo zonna Narro ye yandibadde ezikuza n'eziprosesinga NADS n'ezibagulako, naye ndowooza ku njuyi zombi balina obugayaavu obuliwo. Ategeezezza nti kino kiviiriddeko abalimi okufiirizibwa olw'okubagabira ensigo ezitali za mulembe, era wano w'asabidde abakulira ekitongole kino beeyame mu lujjudde nti bagenda kutuukiriza ebiri mu ndagaano. Dr. Sylvester Dickson Baguma ng'ono y'akiikiridde akulira ekitongole kya Narro ategeezezza nti obuzibu si bwa Narro wabula wabaddewo obutawuliziganya bulungi wakati waabwe n'aba NADS n'ab'ekitongole kya bonna bagaggawale. Ffe sifa abali reluctant tulina okufuna okusaba okuva mu NADS na Operation Wealth Creation. Waliwo communication gap oba obutafuna mawulire bulungi okuva mu NADS ne mu Operation Wealth Creation ku kiki kye beetaaga kuva mu lifee, naife tuli rede. Abakize ku bannaabwe mu kwolesa baweereddwa ebirabo. Patrick Ssenyondo, NTV Akawungeezi.